balamusizzanyo bannaffe abatulaba eyo yonna gyemuli amannya kiyingi Duncan Kibuulwa nate era nkomyewo n'omusomesa omukenku ow'olulimi oluganda mesesibosa nseregani kaawonawo sengula 2022 owa radio siimu olwaliro tukomyewo nga tulina olugero lyetwagala okukolaki okulambulula musomesa naye nga tetunnagira lugero olwo mbadde nsaba olamusiiku batulaga eyo bonnaweewaawo katonga mugga osamba kindere ng'ogenda tewali omugga gye tugenda nti mala okundaga ku ntumbwe njagala okubategeeza nti awabeera olujjuliro lwa kirungube era woosanga endabi nga ziŋoŋŋa kale nange sijja kukozanyulumakono oba okwegiringijja ng'ekyanakyenkusu mbabuuzaako abalungi abatugoberera mwebale nnyo mwebalire ddala mubale kugoberera ebintu eby'ensonga ku mukutu gwaffe guno olulasangeye takulimbye agedde kirabika nga owejjanga abika mwebaza nnyo omuganda wange Kibuulwa Kiyingi Duncan olwokuba nti nno mubutuufu atereereza obutuutuuli ku mpina ate era atereereza ekitentegere kitereere bulungi ku musala oba omusala gutereere awali ekitentegere kubanga agali awamu gegaluma ennyama nze musisi bosa munnabusiro musaava nteregani sengule 2022 mwebiri kaawonawo nagenzize mukanyomero kano akapya bannaffe abali eyo kulasangeye online tv kakati olwaleero tuze n'olugero olugero lwetwagala omusomesa oyo atulambuliremu omusomesa omukenkufu olugero luno kantanyikaggwerawo olugero olwo kituufu nnyo era lugero tuliita olugero olusonge tugamba nti kantanyikaggwerawo kafumita bagenge wakufumitira omugiramu kafumita bagenge omumanyi weebale nnyakadda ako kaliko obusipayinizi oba obuggo obufumita obwo obutono bumpi weebuti so obuggo obwa nsondasonda abali eyo muzoka temukamanyi naye ddagala nnyo oba olina ettalo okafumba oba osobola okateeka okavumbikako mukalagala akato n'okajjayo n'onyiga awali ettalo kawonya kavumula naye olugero olwo mulimu ekigambo entanyi entanyi omanyi kyekitegeeza entanyi kitegeeza omusango oguvunaanibwa omuntu amenye empisa y'ensi oba obuwangwa bw'ensi ye kati wano mu buwangwa bwaffe bwa buganda tulina ebintu ebitalina kukolebwa muntu kati nkuwa ekyokulabirako omulenzi okwagala ssengaawe ekyo kive omuntu bw'amenya akanobolombaako n'ayagala oba mwannyina omusango gwe bamuvunaana tuguyita entanyi era ogwo aba alina okusasulirawo aba teyeretedde obuzibu ye ng'omuntu yekka wabula n'ekika kye abeera kitaddeko obuzibu obw'amaanyi era bagamba nti ab'ekika kino basobola okukola ekintu aba baswazizza ekika kye aba bagamba nti kantanyi kaggwerawo kafumita bagenge wakufumitira omugiramu entanyi gwe musango guli bagamba nti akentanyi kaggwerawo omusango ogwo olina kufuba kugusasulirawo tebali bategeeza no mulugero lwafoolowewaawo somesa musibosaate mukanyomero kano akapya tukuberanga bannanga abatulaba eyo mwenna mweyongere basubscribinge balikinge bacommentinge bashearinge byonna babikole omusomesa waffe nnoono takomye kukyakusomesa kwokka atukoledde ebintu bingi ebyenjawulo ebyobuganda yatuwandiikira dictionary eyolulasangeye nga bwe mugiraba edictionary eno ya 10,000 gyokka erimu ebintu bingi fe abaganda oba abaagala olulimi oluganda beyandyetaze okumanya ayandyagadde katabolasangeye omunoonyako musibosa sengulu tulina efumbekero ly'ebisoko eya sengulu 2022 radio swimba nako katabo kakano ka 3,000 ogulako n'osomako nitweyongera okugundiza olulimi lwaffe tulina akatabo kano akabasekabaka b'ensi muwawa nako kawandiikibwa omuntu y'omwoyo
musomesa wako mukenku mchibosa zerega inako ka mitwale 3 okumanya te kugwa ali musoma ogula kono soma twina olulimi oluganda n'ebigondiddwa mulembo omuke nako katabo kawandikibwa sengule mukisibosa zerega biyagi so tuyanza nyo tuyanze ate era vaita ku 0785999 3 eyo erine ku WhatsApp eri 0785999 3 pazi waliwo nentekateekeera endala abantu nekakwategeeza nti ng'omusomesa tinabakujiriya tinadda munteeko neetaaga obuyambi bw'abantu anaddala abakkiriza mu kintu kyetukolera abalaba nti kyetukola tugattako ettaffaali ku lulimi nsaba munkwatireko twagala kulaba nga tuzzaamu amannyo twaga mu batemu batemu bansawubi mannyo bagajjamu so we mbagambira nti gwe wenna ali eyo ng'olaba era ng'ogoberera yita ku lukomo lwe lumu lwe tubawadde awo 0785999 3 mwebale nnyo mwebale dda kale bannange omujjanga okwo tubasiibudde olunaku olwaleero tunatandikira naddinga nalesikano tebayalumu enkejja amazzi galika mu nnyanja egasanga mu luwombu amiina.